ebiddako ebirala ebigoberera. Tata nawe bikiriza. Ensonga lwaki tuli wano. Wamma jjajja. Senga oyo omulaba. Senga mulogo. Ekyala kyonna kimumanyi wano ku kikajjo. Senga mulogo. Tata ndowooza olaba. Baapayiriza. Kyekyabaleze. Senga oli mulogo. Tuula wano. Aloze buli omu. Buli omu. Tata sinamalayo. Genda maaso. Bankyali awo ngeze omwana bankubidde akasimu ka mangu mangu. Tuka ku mwana omwana ng'ali bubi. Saakayo muwala we. Ono Jasi. Muwala woono? Ddala. Bw'agenze simanyi ali agenze kumulabako. Naye munnange era okuva lwe yakyalayo. Embeera y'omwana naaba neeyonoonekera ddala. Taata, nze okusinziira ku kunoonyereza kwenkoze ne ku ntegeera eyange. Obulwadde bwa nnaaba obwo buva ku muntu ogwo Nakanwaji. Napenda sagala kumanya. Napenda sagala kumanya. Ate napenda nagamba watama. Duka wansi. Sitakaza byonna. Senga tewali akumanyira. Senga tewali akumanyira. Senga oli mulogo. Senga oli mulogo. Nalubega nakulabula. Mwana wange. Nalubega nakulabula. Nekugamba nalubega nesonyiwa. Ke kaseera okivyeyo. Omwana oli abeere mirembe. Bituufu. Bwe tuva mu lukiiko mu nsonga zeziwedde. Ebitagenda bulungi mu kika kino olw'ensonga naye nze nsuubira ebyo byonna bisobola okuggwa kubanga oli bw'aba omusobya bw'amanya ensobiiri ne gwe basobezza n'amanya nti omuntu asobola okusobya ezo ensonga zisobola okugonjoolwa ne tusigala nga ffenna tuli bandeeki nga tuli banjweki ne tusigala nga tukwatagana era mbadde nsaba nga tetunatandika lukiiko luno tufune essaala era mutabani esaala gituweere ddala olukiiko lugenda bane twewombeeke tusobole okusaba. Ayi Mukama Katonda ow'ekisa nga tuyita mulimu nga tukwasiza obuyinza bwonna tukwasiza olukiiko luno byonna byonna bye tugenda okusaba ne bye tugenda okuteesaako n'obukyayi bwonna bwonna obuli mu ffe osobole obutumalirawo abasobya basonyiibwe n'abaasobya nabo basobole okubeera nga batereezebwa. Amiina. mutabani weebale n'essaala era twewonzeeyo eri Mukama Katonda kakasanga ebinaava mu kuteesa bigenda kuba byamulamwa ng'enkola bwe nagibabuulidde nti yakuwanika mikono oyina kyonnyonnyola nga taata munnange nkusanza nti ogenda onansonyiwa engeri gye nakubidde akasimu naye ndaba nga akasimu tekajja kumala ne ŋŋamba kanzije nkulabe nkunyonnyola ensonga ze mutawaana ki ate ensonga ebintu si birungi taata ewaffe ebintu si birungi ono omwana eyakafumbirwa ono naaba ate ebintu birungi omwana mulwadde muyi buzibu ki obuzibu bwonna buva ku ono mwannyinaze Nakanwaji
Nakanwagi bwe buzibu mbu omwana yamuloga bangambye mu mwana yamuloga konze ensonga ezo ng'egye zizzeemu kuloga ate biki kanzireke kangende wa taata waffe yatukuza taata k'amaani nkunnyonnyole mu nsonga ze obayite tutule mu bintu ebyo. Nakanwagi nga yakola omwana wattu ebintu ebyo yennyini senga awo omulambe yamukuza. okoze bulungi okuleeta ensonga ezo kyenina okukola kiri kimu mpite olukiiko tutuule Nakanwagi ayitibwe ne bye twali twasirikira edda Nakanwagi tulina omuwemukira tumwatulire tateekeddwa kweyisa bw'ati. Era kyekituufu taata nkuze kutuuka wano ekika ekyaffe ezo embeera teziriimu. Nakanwagi alina otunnyonnyola eyo embeera y'akalogo kalenzi yagijja ludda webale nnyo era kyekigambo kye ŋŋambye mwannyinaze ne mugamba nti taata waffe baatukuza nga tuli mu maka ga ddiini ebyo ebintu temwabitulagaako era mwatukakasa. Mwannyinaze bannange nga nsanyusa okulaba webale kujja owaayi mbadde nyina bye mmalirize naye oluŋŋambye abaana oluŋŋe nti sengazze anziruse misingi nenzigirawo ndabe kiki tuli munange muli mutyeyo kale namwe mugyebaleku awange nange munyiriza nze simulabirira kale munange omukulu abaana era ogenda kubalaba webali wano bajja kujja bakubuuzeeko omukulu ali atya yebali kulabirira tagezezzaako bugezi akoledde ddala onyiriridde ddala mugamba mutya owaayi mbadde ntudde okulaba naye ye nakoma ddi nakoma ku mikolo ejannaaba baneemwebale neerabira okwebaza baneemwebale kutegeka mwategeka emikolo emirungi buli gwe nasanganga nga ŋŋamba nti abali emikolo gyammwe gyali mirungi emmere yali nnungi esawundi yali mulungi mu butuufu ebintu byali birungi ddala mwebalire ddala mugamba mutya tuli munnange nakoma kulaba ku mikolo ye bannange ke kaseera okivyeyo omwana oli abeere mirembe bwe tuva mu lukiiko mu nsonga zeziwedde